kino choka nenkijjako enkolokolo nenkitemaatemera oluvannyuma nentekako obusa obusa mbutabulira wano kutooke oba no kigule bulungi oba ekitooke ekitooke kigimuka bulungi kimpe enkota entuuka kaakati ate bwe nteme ekitooke ntega ebiwuka wano ebyakayovu ntega ebiwuka bwe nti nteme ettooke bwe mmala okuliggyako kikoko kino nkibagiramu nejjambiya wakati wano bwe nti okibajulamu nejjambiya bwe nti kati ate neziramu nenkiwumba wano we natemye ettooke nteme endagala zi nembikkawo waleete obunyogovu ebiwuka tusobole okujja kayovu yono ze nomulondawo kayovu ze nemulondawo kayovu kayovu mulonda mulonda bulonzi mulonda bulonzi mulonda bulonzi kati ono kayovu abeera afudde ono oba mulamu kati bwe mmala okumukunganya kayovu ono omala okumukunganya oto nemwokya n'obugi obumulimu nebusobola okufa nebufiira ddala nebusiiriira kyawe ekiwuka n'enkitta